Mbabulire mbagambe olwaleero nali bw'obaka natambudde na buwandiike buli kimu njagala okwogera nga bikyonjogera kiri poyinti olunaku lw'enkya Abdallah Kiwanuka agenda kubeera wano si bwe kiri njagala mugende mumumbuulize ebibuuzo bino yagamba nti Kibule yawamba Kanatta Muhammadi ebigambo ebyo mwabiwulira kakati bw'agamba nti Kibule yawamba Kanatta Muhammadi we yagenda okuwaaba omusango yagenda mu kooti ya Uganda enkulu n'aloopa omusango yawaabira gavumenti lwaki teyawaabira Kibule bw'abanga yawamba tolaba nti bya bulimba nze ayogera wano nze yali emusi wa Mulima Mayuni nga amuleeta ebigambo byenjogera mu manya akavo n'obuki saagala bintu byakuwayiriza njagala olunaku lw'enkya waabeera wano mumugambe kiki ekyakutwala mu high court ow'omulamuzi ng'ogenda oloopera gavumenti nti ekomyewo abantu lwaki teyawaabira Kibule ebyo mbivuddeko enamba 2 ye Ssaalongo munnange Ronald Kibule n'enkalubindi nzigyeko mundaba bulungi mu liiso Mulima Mayuni mumugambe Kabaya yafiirwa bizinensi ye ya miliyoni 15 ey'ebbajiro yafa ku lulwe yampaaki omwana wange Shufura gyali ali empoma tafunanga ku basale ye biki byalimba abantu mumugambe agende Butambala alima Mayuni nze yamuleeta era nze amugoba nze yakola ki n'asenga wali ebuntaba ku kibanja kya kitaawe n'agamba nti amazeeyo tayinza kumalayo ffe tuli baana bazaale bawano awangaale olw'obudde musikirize eyo mu bangi bano be baasiba mubewulirire mwennyini
Banalusubi mwenna bwe bali kujja mu bungi amannya agange nze Ssekagigo Brian ngamba ku kyalo Buntaba okyalira Kalagala ow'obubaka wennyini nze neyibawe Ssekagigo Brian nsooka okusaasira kwange eri abantu ba Nalusubi nti mwalimbwa ebyawayirizibwa byaliwo byonna naye mwakola ki mwalimbwa ne muduusibwa nti mwewamba abaki abantu nze twajjanga ne Nalusubi oyo Jero Kabaya yali akulira eggaali etega emisumaali nga kuvaawo n'atega Mulima Mayuni n'ayita bannamawulire n'agamba nti kibuli yakumise mu yange biki emipiira owulira ekyokubiri tebatwala ne batwala ebweyogerere kino nkyogera ndi neibawe tagenda kuba tagenda kunswa kubanga njogera ge mazima zitatawawe nali badekola emyaka emeka batwala ne batwala ebweyogerere batukubira emyezi emeka ku kampuni ya kitaabwe emyezi emeka ebiri bawuddise nti nno abantu baabuse ne bajja wano nga batusuubiza obusente nesente natakola ki ku bisala byokulonda ne tukomayo ne tukola ki ekyokubiri sabala enalebo njagala kugambe kino kalukazannyo Mulima Mayuni yadulira abavubuka 10 ameka nobadde tomanyi n'agaleeta n'agassa muffe abantu abo babasibisa okukola emirimu gino wammangengi bagenda kwokya ebipande bya nuupu bawulize bagambe nti bengera bwe bakoze eki tebagenda obyokya bagenda kwokya ebyaffe emisana mutujje tubakwate tuba tubokyeza ebifaananyi Mulima Mayuni akole ki afune amaanyi ate muntu abamawulire tino bakuta abaana bange bakuta abaana ekyo mukyegendereze kitegera ekyokusatu tegamaliza nakino ekyokusatu Mulima Mayuni ababuzaabuza tewaffe teri mazzi nowotuuka teri mazzi abakadde bakakiba balina mulina amazzi Abanalusubi mulina amasanyalaze mukulu kiwa yali alesa amasanyalaze waffe Buntaba gakoma Kalagala n'amazzi ne gakoma Kalagala nabujjako ebyakola ki Banalusubi basaba zande munyiivu n'onangamba obudde ndi muki ndi munyiivu kukyalo waffe gyabatalinaako twamugobye waffe Kalagala ne Buntaba nekiyabu n'olwo mumugobe kane byagenda bagamba musaala mubaka musaala nekibuule musaali w'omubaka agenda kukkira pulezidenti kubagenda okuwa agetuletera ebiti naye aliko mwasindika pulezidenti wa rediyo avuma mu kulembeze ku pulezidenti anamuwadde ebikozesebwa tugenda nibimwa myaka emirala emeka wa Museveni akalusirika wakiwula akalukola ki abalala benyala bolakola ki abo bagamba tibajja n'omubabagoba Walusubi gyemuli lona tekibula omulondera ki ku mulundi guno byebino wammanga kolansi ave Walusubi agende ekisowera kyogere ki obungi bw'amakolero obungi bwaki abantu bafune ki sente ekyo ekisookera ddala bwe mmala ekyo bali abachina pulezidenti yatuwadde eddwaliro mukimanyi hospital wali ku Roseform emabega yatuwa eka 10 nga za kuzimbako ki ddwaliro ono tazibakiza aliku banyabo na basebo ki netufiirwa eddwaliro netufiirwa amakolero netufiirwa enguudo n'ebirala bingi bye nakolako birabika mu muluka guno byali bingi omuli ekereziya eyo gye mulaba nga basandika akapapula kali wano sisobola kubimalayo naye bye nakola birabika biri wano bintu 29 biriwa kati asa kibule kola ki mwebale nnyo nga 15 mu kituukirizo kibula akole ki akomewo ebyenjigiriza ngenda kulwanisa sente ezitali ntuufu kusasuza baana mu masomero gammwe pulezidenti yagambye okusoma kw'obwereere kubeere kwaki kwa bwereere mukategeddaako nolwekyentaagisa gavumenti enoonye ekyokulya ky'abaana bammwe kati Yoweri Museveni ng'omuvaako balimu abawulidde nga balina kye basuubiza ku ebyo bawoza kyukakyuka kakati kibuyekola ki genda bafunira vocational school abaana bayiga eby'omu mutwe eby'emikono bafune emirimu mukategeddaako
batafunye diguli bafune ebibamala okufuna ki emirimu. Ebyo byabavubuka Abachina nze nabaleeta kuno kakati. Abachina abo batuzaddemu abaana. Mwalabye obwana mu China? Mubulabe no ku kyalo mugagasa. Kati nasinzidde ku nsonga eyo ne mbagamba mutuzimbireyo ka primary ne secondary ne bakkiriza. Ka primary neki naye tugagenda kubaka abaana abo bokka nammwe abatalina kaki kasente mugategedde. Ka primary ka secondary ogenda kateekawa ku ttaka liri lye baatuwa. President genda musaba atongereyo ekendala ngaaga tufune vocational tufune ne primary ne secondary eyaba mufuna mpola. Eyaba bafuna ki wali watenda mawojolo mmanyiwo we bayita cross form. Emabega wayi waliwo ettaka lya gavumenti kwe bazimba edduliro ly'amasanyalaze. Awo tugenda okuyita akapande kasoma ki kati ekisaawe nakyo kijja kufunika mu nkola eyo. Mu nkola eyo wano mugategedde ako mu eka ziri zeesaba 3 okufuna 2 n'ekisaawe kyaffe kijja kuyita omukikole ki kifunibwe. Kati ababa bano abakika omusenyu be bayita ababa ngenda kubayamba tuteekewo emmotoka President jajja obbawa ebayambeko okusombanga ebintu byabwe. Kubanga bwempita wali bagamba balina ekibiina naye akapande bakasoma bubi. Akapande bakasoma ki? Kati gende mubagambe akapande bakasome ki? Balekera okusoma amagi basome maki? PDM mukimanyi ono mbaka mwali agiyita dduwa. Ogamba PDM ngagamba dduwa. PDM ngagamba ki? Kyemuva temuzifunanga. President buli muntu ayagala afune miliyoni yaki? Kati ono alya teyabitegeera n'agamba dduwa. Kati abakafunako mumpanikire. Abakafunako mumpanikire. Abagala mumpanikire gawandyagadde. Kati Ansa Ronald ki? Yagenda okuyamba anonye sente ezo zimanyibwe muzifune. Eyo byanfuna. Kati ng'ekyo kiwedde nga tukozesa enkola yaweetuukire. Ngenda kuyamba ebibiina by'abakyala, eby'abavubuka, eby'abasajja abakulu n'abaliko obulemu. Otya nga mbiteekamu ssente. Nga mbiteekamu ki? Nga mbiteekamu ki? Nga mbiteekamu ki? Pepa. Bamuyita ki? Bamuyita ki? Akasembayo. Akasembayo. Amazzi amayonjo we gaakoma ngenda kwongerayo buli muntu abeere n'ettaapu. Omuntu abeere neki? Ng'osenera wali. Ng'osenera wa? Onaakikola otya? Tulina okumanya gaatuuka wano gatya, geeyongerayo gatya. Emyaka 5 mwalayo taapu empya, Kawoya aliwo chairman waffe. Ono ye chairman we nagakomya we gaasigala. Kati njagala kwongerayo geeyongereyo. Mukubyeko mugalo chairman. Nejaja mango bulijjo ngamba amazzi muketo tetulina. Abagazi temulina mazzi. Yakubaweerezayo ne tanka musooke musene nga mulina agavve. Tanka y'amazzi ng'eri muki? Mugeto. Akasemberayo ddala. Nsaba mulondeyo Museveni Kaguta. Oyo Africa emwetaaga nnyo. Takyali muteebi waffe nga Uganda. Naye muteebi waki? Waki? Kati munaakikola? Yoweri Museveni tiiki. Ronald Kimule tiiki. Magavu Margaret tiiki. Kansala Akashegu tiiki. Naye tusooka tuyimbemu. Wenyimba ngoddamu nti nagenda n'ekibuule. Haleluya! Sazeewo bannange, sazeewo naawe salawo. Sazeewo bannange, sazeewo naawe salawo. Sazeewo bannange, sazeewo naawe salawo. Sazeewo bannange, sazeewo naawe salawo.
teekawo Nakavubu si weewaawo sazeewo bannange sazeewo nawe salawo sazeewo bannange sazeewo nawe salawo sazeewo ab'ekitiibwa sazeewo nawe salawo my God is good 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 mwebale nnyo abantu bebalusubi nsanyusa okubalaba nsanyuse nnyo okubalaba Kawungeezi kanako olwaleero era ngulumiza Mukama atulese mu kifo kino okujja okutereza obukulembeze bwaffe ab'ekitiibwa nze Nakavubu Margaret ndi mwana wammwe ddala n'erinnya ery'abakubi lyange bakubi yagenda embogo gye bazirundira naye yabalekera nze